Bayimbira Principal Job Kafero, Livingstone Kasozi, Amanyi basudde. Wali kyemmanyi oli ku side wali mu gundi ya Kafero muyimbira. Endongo basajja ani goga abantu basajja bali nanjawulo ki abantu abo. Takali guno mulimu ogulaba. Gunyumira nnyo mu kuvuganya. Kibaita competition. Gunyuma nnyo nga gwawo okuvuganya. Kati mukama wange ow'ebubondo yalina ekiti kyagwamu mu kuwandiika. Omugenzi basudde. Nga kituliko waggulu. Naye nga nkugamba kyenkugamba. Naye nga tekikujja mu kuyimba. Wabula osooka n'onoonya bw'omugoba. Oba kitakiŋŋamba. Basudde yali abasinga ekkalaamu. Kyokutya ekkalaamu lukkiriza nti munnange ono. Ankize. Kuba kyo nkugamba amazima nti erinnya bino ebisinga tubikola ng'abantu tuli mu mbeera ya kiddugavu ojja seesebye to nga bw'oyagala naye erimonti y'okkuwa erinnya eri ku mmeeza ya Katonda. Walako fire utayanga atwala ennyimba za Christmas ku leediyo. N'ojja kuba mu gwe 11 nga twatandise dda. Yekisaamu kankano n'akimuwa yamuta nanyiga remote nanyiga nti gwe nkutongozza. Ojja sanga n'abayimbi ba Uganda balina amanyi olwaleero n'ebeekola 10 ne baga tuyimba oluyimba lwa Christmas. Fire utaya yimba oluyimba ani nkunyonnyola happening bwe tugamba. Fire utaya tosobola kukola ki kyonga tinenemu abayimbi ba Uganda n'ebeekuŋŋaanya 10 bonna ba top. Abetulina olwali bayimba oluyimba lwa Christmas. Teri asobola kuyimba luyimba lwa Christmas naffe bono tekisoboka. Ekyo kyokkiza nga nkitadde omanyi tubonyabonya butakkiriza mu nsi muno. Abantu bagana okukkiriza bannaabwe kye bali. Kyabujjega nnyo obutakkiriza munno kyali. Basudde yalina ekkalaamu. Yalina ekkalaamu ng'etuli waggulu ddala. Kati kankuwa ebifaanana twagala amanyi ng'abantu. Lwaki abayimbi tebayimba nga Basudde? Ye nabbi tukkiza nabbi. Ani atandyagadde kuba nabbi wakubiri. Buli omu yandyagadde. Naye kyali kirala. Ogenda okwereka ku mulamwa gwe yawanikako ogwerekeko oga nti kangusunzu nga tolina nawo bikunukkiriza nogamba ennimiro y'okubuganga ove ku musajja. Yayimbanga ennimiro y'okubuganga ayimba Kasozi nga te Kasozi yaluzannya. Oyo naye muyita muntu wakusaagirako. Ngomaye muno okuzanyisa oluyimba lwakuyimbako. Kasozi tamanya nti bayimba kuye. Ande obukugu mu kuwandika bulala ande okuyimba kugazi. Kali nkugambye ekyabira abantu kujja omuntu omugambe n'omugani kati n'omwatu nti nga kuyimbako. Omuntu aba tayinza kwaki kutegeera. The views and opinions expressed on this channel are those of the individual contributors and do not necessarily reflect the official policy or position of Shalom 256. Any content provided by our contributors is of their own opinion and is intended for informational and entertainment purposes only. We encourage viewers to conduct their own research and consult with qualified professionals before making any decisions based on the information presented on this channel. Bitandike tugaka tukumaka. Tetufanyaganya bizibu. Welcome to Shalom 256. Twachali kumaka. Omukyala onyakyogedde ebikunyiga bizo bitanyiga mukyala kati omukyala ayinza okugamba bwemba alina example gyabadde bw'oba mwavu n'ekimukosa kiba kimunyiga kuba tojja tusavunaanzibwa bwo oluusi ku byetaago byo oba ebyewaka. Kaakati nti Mwami Shalom gwengana nti tetwabuka mumbeera mu maka mubeeramu omukazi abaana n'omwami n'abakozi mwawukanya ebizibu mu maka omwo byanjawulo ng'etteeka. Gwalabako namwandu aleeta eddaame lyabba. Ndaba mikwano gy'omugenzi. Lwaki si yaleeta ng'ate abaana bali mu ddaame yabazaala? Kyeka kyammwe mwaba kitegeeza nti omusajja asigaza abaako byasigaza ng'ebizibu bye ng'omuntu. Kubanga eddaame liba lirambika namwandu wasigadde n'abaana be basigadde namwandu si yalitereka. Kituufu. Era obeera mu bulamu obuli awo nga ggwe olowooza nti ebizibu by'ewange tubigabana kyenkanye ne famire yange
oba eri gwe lwakumanya nze kyembadde nsubira mbu omukyalo ono tuba tukolaganira wamu sina kyemmukisa naye abaako byakukisa omukyala aza ab'ennaku zino ogenda okulya mbu yayingidde akayumba ke neweekanga neogamba omukyala mbadde embeera naye si bannaku zino abakazi okuva edda ekyo kya butonde katonda ebintu byatonda kyogudde mu buufu kyokwatira ku mumwa naye nga kiba kyaliwo dda kiri mu nteekateeka ye gwe kyogudde mu buufu kyogamba bannange nga kino gyekiri omanyi nti omuntu mu mbeera eza bulijjo amira amalusu naye osinga gategeera nga amabwa gakutte mu bulago nogamba lusu tegakyamika naye nga obadde ngaogamira zikutte otegeera nti naye nga kibaddewo buli kanga kutumira amalusu naye lwofunyeemu amega bannange kati n'ensi bwetyo bweyita era kati kankuwa example olina ku mikwano gyo bano mikwano gyange bano mikwano gyo kati mu bulamu bw'ensi eno kyannyonaku abulwe balifuuka balabe bo abadde mikwano gyo ate abantu asinga ekyo tebakiregekera naye omuntu adde omukwano gwe lwafuuka omulabe wo nawe kaseera kazibu nnyo kakati ensi etambula bwetyo abadde mukwano gwo lwafuuka omulabe wo akaseera akabantu abasinga tebakeetegekera naye nga bwekiri kiba kizze Welcome to Shalom 256 is happening bwe tugamba kasole ekigambo it is happening kumanya ku Shalom 256 satana subscribing kindly twegatteko obenga ofuna emboozi zino enyuvu eziyiga ate nga bwosanyuka ya subscribing akujuza okusaba notification bell obaka akade okaseeko that you don't miss out anything yakanda bogusoose yafana azuukire yakafuna esimu yakafuna wifi nze Shalom Haddad Kawesi era ngo Shalom 25 so alambira kasiba kusetinzeka mbako nya Shalom helese services dwalo lya abasajja leo nda kulwanja ulo bamaluye nuwo mwaka mulamba nga nyonya omuyimbi legend muwandiisi munabitone omwami Angel Sekandi munyonyereze banga paka lero katonda wa mumpadde na ngamba lero nekikoze kibere bwekiti tumulina agabba nyumiza ku mboozi banji gye mwesunza okuyiga kuba tuyigamu bingi ate nga okinyumirwa tukwaniriza sewo kale mukama wange Angel Sekandi mwale kuweza gwanga tubamu mpola mpola naffe gye tuli mukama kyatukuumye kubanga yasinga okulera abantu mu mbeera yonna alera kondo nalera malaya nalera faza nalera bahaji bonna mukama abalera bonna alera takoowa kulera omugabirizi waffe yabeera waggulu gy'obulidde mukama wange gyembulidde si wabi nnyo walungi ebiyinga abantu bonna tewali nnyo kipya kigamba mu kino kyekinyiga Sekandi kimulade ku kisenge ebikunyiga bye biyinga abalala kugamba omanyi bwe mugenda ku luzzi n'abaana abato mulimu omwana gw'ogamba nti ono ajja kwetika lita 10 mulimu gwa lita 5 omulala wakana akatono ka lita 3 naye mwe namwe gwetuuka akanga muwejja kuba gwetika lita aga naze kukitoweera owabiri nga naye 10 nga naye n'owetta onyagamba wewe nyine gwe wadde akasembayo gwekola nga atambula bw'akyusa emikono nga inono naye azitoweerero naye muzitoweerero kale oluusi ofuna n'ekizibu ekijja mu ntegera yo n'amaanyi go era tebumanga ekizibu ky'ofunye toyinza kufuna kizibu kitakujyamu waliwo ebisukka papa nogaa lwakinze banyefuwale mtu ebikutumira nogaa lwakinze ate kakati kyoba weebuuza nti lwakinze kakigende bwana kubalala lwakinze nze ngamba ekyalo ekibaako ebizibu ebyereere ate banogamba nti kino ekyalo tukirangire kiriko emirembe emiyitiivu mu wiiki 2 nga tekyali emirembe ng'omujuzi oguliko ogumanyi kati ensi bwetu byatondeko bwetambula papa tutera kukola zi interview to documenting bulamu bwo oli ayagala kumanya mwami Angel Sekandi atandika jjo okuyimba kakati sitanye okwaga kukola interview kulamu bwange lwaki ebintu bino bibamu emitendera nasooka nemanya Angel Sekandi yani nti muyimbi nti ye ate muwandiisi bwa muwandiisi mayengo ki gasanze mu mulimu guno nti geegano fenga
aba avudde mu nsi ensi kiki yandyagadde okumanya omanyi olunaku lwofa abantu basinga okwagala ebikufaako wano mu bulamu teryaganye okumanya Shalom yaani ekitega kiŋŋamba naye olunaku lwofa bweppa tutandika okunoonyereza ne ku Google ani ali taata we okutega kiŋŋamba maama we kati namanya nnyo akaseera ako era nze mu bintu byesinga otutegeera mu kuwandiika ennyimba ze nnyimba ez'ennaku nakimanya nnyo wategeera nnyo ennaku oba kati tugamba okufa specifically nakutegeera nnyo manye ebiwerekera okufa lona kayimba konjukiza n'empulira ennaku ab'eŋŋanda nga babba ebintu okitegeera kati olw'okumanya akaseera ako ebinkwatako ebisinga n'ekitabo ky'empandika ate era sinze ngeno kifulumya oli muwandiika kitabo nze kuwandiika ku kitabo ku bulamu bwange enkolagana yange ne kaffe yali etya omwana yajja okukifulumya ate ngomaze okufa wawo obudde bwe nageera nti bwakifulumiza mu gaapu bwekiti jja kuba kikola okusinziira ku bibalo byenna mu mutwe so kyova nti bwenjja ku interview abantu nfuna kyembawaako ekya n'ekisigaza ng'omuntu watayinza kugamba nti omanyi kibi nnyo omuntu okumanya n'akumalayo era tukikkirizanga omuntu Katonda kyamwekwesa yeewadde okugamba nti abeera ali ku lusozi lubya naye ekyamwekwesa kubaako kusigaza buyinza bwe eri ebitonde osoma ddiini ki ndi mukristaayo oli mukristaayo kati obukristaayo bulungi nange mbukkirizaamu n'obusiraamu mbukkirizaamu kyonna ekigwa mukkiriza Katonda nkikkirizaamu naye olugero lwaffe mu kuyimba ng'abayimbi oba nga sekandi buli omwana n'engeri gyafuna ebisoomoozo okusinza w'abaayise omanyi kati tuli mu kibuga ono si Kampala kati amakubo agayingira Kampala mangi baawukanya tujja mu Kampala eri ayafubutuse Masaka ababudde kulira Mutyana ababudde eno Jinja bikitegeera kibi omuntu kugamba nti mwenkanya ebizibu mu industry kibi unagamba mwenkanya ebizibu mu industry eno mwawukanya embeera buli muntu wali walabira enjuba n'omwezi kwe mutyo otandika otya olugendo lw'okuyimba mwaka ki watandikira okuyimba papa ntandika okuyimba nga ndi mwana muto kyensinga okumanya era kyenneekakasa obulungi nti okuyimba kwange tekwantumira butomezi era nze nfuna ebisoomoozo nga bino mbyaganye lwa nsonga byongera okunzuukusa ne ngamba ensi ebuusabuusa sekandi nina okukolayo ebirala ensi ekakase sekandi yaani lwaki ebizibu biyita bisoomoozo ante kati lwaki ebizibu mbiyita bisoomoozo kakati bw'oba otambula mu lugendo lw'obulamu byosanga bw'obiyita ebizibu oyinza okuba omutuufu naye oyinza okuba nga toli nnyo mutuufu Katonda yali atonda ensi yassaawo embeera eyo etuyambako okuba nga tuzuukuka obwongo buli kaseera olaba omuntu azimba ennyumba eya kalina ateekateeka omusingi gwayo osiza ku bwongo fulo ezijja kwaki okubaako saata azimba ensiisira tagisimira musingi noba ntegerekeka kati obulamu buno ebintu byogenda osanga teba bizibu nnyo biba bintu kuba biggwa tekizibu kitagwa ku nsi kuno bimalanya biggwa enjuba ejja neyaka neyekalakasa nnyo naye budde butuuka ngamba neviira omwezi nagwo negwaki nagwo ne gujja
ensi bwe tobetambula. Oyo kuyimba atandikira na primary enye Bukunja. Nga nkyayidira wansi mu bibiina ebya wansi naye kujja ku kinagamba mu bwongo bwange nti okuyimba okwanjika mu primary sijja kukususaawo kubanga mujja kuyimba muyimbira abazadde kuba bazze ku speech day neŋŋamba okuyimba kwa sekandi kuleka okuba kwakusasulira. Kinagamba wagaana okuyimba ebyobwereere. Nayimba ndowooza okukoma kuba mu kyakusatu okwa speech day okwe neŋŋamba okuyimba okwange kulala nnyo. Gwaliwo tulya munda mbu walina talent. Nga nteeka okuyimba nga nteeka okukola ki ndakwakusasulira n'okufunamu. Ate oba ogenderedwa kuba nti mujja mukola interview ku bantu nga tumaze bakolako research. Ebintu ebimu mu nnyimba zenze mbyogera. Na line egamba kiri babuukako ne mu nsiima n'enduulu nfuna etavumbeera nga we mu mpaana emirembe n'emirembe. Nze muntu yayimbanga ku show n'ennyimba oluyimba obulamu bwe butyo baka stage nenduka ku stage nenfuna enduulu n'olubi. Obyawula enduulu n'olubya n'olubi nyimba nga ni mabega olutimba nenfuna enduulu nga baaniza kafeero nenduka ku stage nenfuna olubi nga badde basuubira nti kafeero yajja otega kyengamba oba ng'adde asubira palo kafeero yajja okuyimba kati balabaggu obulamu kyogera nti omuntu bw'aba buli muntu twawukanya embeera kati ze embeera gye ntambuliddemu. Abantu bagiranga music nga bamu associatinga ne kafeero nabeeranga baka stage kino si kyangu kyakubagamba noluwa ku stage bepanga nga bakwekanga bwekanzi kugamba ng'oli kimusukkako nagamba tube tumii kafeero yajja kali bino nze sipya abantu bawogana biki olimira agenda okunzi bibaddemu n'embiraba era kali abeewunyawo aboogera bebaagala boogere nti tebyakumalanga mukka amaanyi mbimanyi andi kati nkugambye nga olaba nti omuntu olwatu tujja mu Kampala abaavudde eri bazze bwabwe ffe tuyinza okuba tulina amannya naye omuntu anenge gyaba yafunamu erinnya otegedde era omuntu ayinza kugamba mbu sekandi nyakoga kino nve ku mulamwa mu nsi najja kukolamu linnya naye olikoze era sinza kayana na muntu anjogerako kyaba asanze kuba naye okumanya kuba kumuweeza ekyo tegera mukulu abaana naye ekyo kyalabanga kye kimujyamu omanyi buli olwajjako omuntu eddembe ly'okutegeera kuba omukoze bubi nnyo oba weeyitiikiriza nno buli wajjako omuntu eddembe ly'okutegeera kwe nga ye bw'ategeera gwe noyagala ate omulowoozese bulala oba okoze ensobi kuba omuntu oluyimba osinga bakanya si lwalumbizaaye ne lubakayanya notafuna budde bufumiitiriza nti omuntu ono bw'aba wandika ku kufa akomawo dumukulaba oluyimba olufuusa ekizibu lwakufa naye bw'aba wandika ku kufa akomawo Olumbezaaya tukola bwate paka abasajja b'otulembula otyo kakati abantu ono balekeredde olunaku lujja kutya bantwala ensonda nnya kati abantu bwebityo ensi etambula bwe ogamba nze nkomera mu P3 sigala kwongerayo olwo wayingirya kulabako gitasingaazi kakati byenkugambye ebyo nti ebintu ebimu mbaako bwembiko byankolaki tegi kyeŋŋamba kyalo omuntu kwatagane bulungi muntu amaye n'osomanya nga toyimba mu speech day ndi muntu akugamba nti kino nkimanyi kati awona primary ngo owandiike nga wenjikira primary onnanga owandiika ennyimba wona nga mpandiika ennyimba n'okigamba ne statement egamba nti Serugana nkulaba oyenjebuse kinaaba kityanga senkaaba akwetise kiri mu statement teyeri mu luyimba lwange obulamu bwe butyo nakiwandika ndi mu kyamukaaga kubanga kojja wange omu ojuka simu yalumira nnyo abantu yatandika kuwadde eddagala kojja wange omu yali muvubi anaamayingini kojja
nabu oni aje okola ku munno yanga naye gundi ogenda kufa naye ebintu bino ogabbirekerani ngomulwadde tanana kuddamu ayinaga nti nze mutuufu okukuza okitaya kyengamba statement eyo wengijja kati okuyimba siguddemu kugwe kino ekintu kinkubiye enkyukwe kinkubiye ewununu katonda ffe twamukola kyo butatuwa talanta ekitegeera kyengamba oluyimba statement do you know how deep it was for mwana P6 okuwandika line eyo kati omuntu naye olwokuba nti abantu this is talent omwe mukulu Shalom ensi nzibu yakakasa kikyoli si kyangu nno okukakasa ensi si kyoli kizibu nnyo ate okusiima kw'ensi kulala okitegeera okusiima kw'ensi kulala era Katonda mu mutyenga buli kaseera ye bw'abanga asooka okugumiikiriza abantu be yawa buli kye baagala nga tebamusinza obugumiikiriza Katonda bw'alina si bwangu wano omuntu akuba bukubi mu nsonyi sigenza nnyo mu byabufuzi omuntu atambula butamuzi myezi 3 ng'ali ku kampeyini y'okulaaleza omuntu n'atafuna kyadde ayagala n'omusanga amaziga gamuyitamu oba kitegeera nga twatuwadde kalulu kaffe naye saasira omuntu asobola okuteeka amaanyi ge mu ttutumu ly'omuntu oba kitegeera n'ateeka amaanyi ge effort zonna okumakinga someone naye ensi nebanga ate ekitwala ize naye nsobola okuba nti obulamu butambula buti ekirungi ky'abantu ntamu kwe tukolera basiima era nga ndi mu kamera wano nebaza muganda wange Mamuli Katumba Mamuli Katumba yamayiva lya sikani nga mwadde ekintu okitegeera era abayimbi obalaba ne bava nagamba nga mukulu kapu nagamba omusajja wesikandi ali mu kiti kiki baba n'ensonga zaabwe lwaki omuntu basajja akulu kati abagamba nti obako biweesigaliza naye mwami Shalom abantu abasinga tayagala kitina ku lulimi lwe nti guno nakye yali ankoledde bebazaga budde mmeti bebaza afumbye kati bwe bulamu otambulira mukati ekyo oba okimanyiko nti mu nsi kibamu obugowula n'obireka nga tebikosaamu nga gukulanga ku talent amaanyi nga wokyogedde like okoze omuntu n'oteekamu amaanyi go devotion time okumuwa ettutumu lye ate ensi nekusiima bulala kakati ebintu by'ensi si byangu waliwo omwami Ssekabaka amala okuwandiikira abazungu bajje wano omwami eyayaniriza abazungu okubasooka okubakwata ngoga nti genda oyaniza abagenyi baffe betufunye ensi temwogera ko nga muyimbako nganze kuba manyi obulimi bw'omuntu okukolera ekintu abantu batakyogerako oyo yayaniriza abazungu abazze nti genda obulikwamenga abantu baffe tamwogera nako ewantu teri namwogerako naye nga gyali naye buli muntu omusanga tukera kusaba tuzimbye amakanisa bamapeera okitegeera kyeŋŋamba wawa obulumi omanyi obulumi mwami Kaweesi omutima gukosebwa mu mbeera obulumi bw'omuntu nga ofiiriddwa nga omuntu wafudde si bwe bulumi bw'okuba nga emmotoka ye eyidde si bwe bulumi bw'okwogerwako ate olwo n'obulumi bw'okuba nti omuntu kyokoze ensi tekisiimye nawe buli awo bulina ekkoere bugwamu okitegeera kyeŋŋamba oba kati ku interviews zino mulimu ayinza okuwulira obulunaga bannange twakoze interview tetambudde kikuluma ng'omuntu ate mulimu ayinza okugamba ate interview yatambudde nnyo ate nekimuluma bulumi nga alabye etambudde nawulira ng'afa olaba obulumi tupawukanya kugamba ensi erimu obulumi bwawukana mu mitendera naye obulumi bw'erinnya bw'amaanyi nno oteekola ku bayimbi taba nti omuyimbi alina erinnya aba ku bugubi bw'okulifuna naye omuyimbi ateekamu bw'omu nti nnoonya linnya
bannanga alina ennaku ono alirina nato boss babeka anti bayimbi alirina abati manyi muyimbi naye bano abaagala okukola erinnya anti bayimbi anti agala okukola erinnya mu nsi muno mukambwe mulabe edduka mukambwe nnyo kuba sooka ne yeebuuza alina erinnya kikyansinga balabalamu ng'amusinga n'okuyimba n'ekkalaamu agimusinga n'ekkalaamu aluusi agimusinga kakibonya abatonde bitubonya golawo omuntu akalinda lubaale gwatalabako gumi kibonyabonya abalamu abebasumba n'akaanya lubaale gwatalabako n'ogasinga akutte ensi oba kitege kati mukama tonda ensinga ya buvuyo wona kukkakana ogamba kanewe bulemu nemye kumenya nnyo mutima gwange njirabe bulabi mugemu oba just because there are only a few individuals abatasiima naye nga waliwo abakusiima nga bagamba Angel we give you flowers they appreciate what you are akakati lwa mukulu Shalom ndeno mu nsi abantu balakuba sinnakumaliza lugero lwange era mukama badde nsaba nsobozese enkolere ensi ekyantumako kinene okusinga okuyimba okuwoganya abantu mukama kyakutuma kinene nnyo kirala nnyo n'okusinga kuno okuyimba okubawoganya sikategedde anti era kajja kategerera ku budde bwako lwa nsonga Shalom omanjoga n'omuntu ebintu byange twala example ya kitooke kubako omubumbu olagala luno olusibo olagala gandi olagala lulamu lubasekamu olw'oluwombo uwa katikati endagala awo ezisaanika emmere kubako ekireka n'essanja osooka olaseka nga bigabo byayogedde level y'omuntu abiraba ku level ya ssanja ate nga ye ali ku level ya munuunu guli omanyi Oluganda kati tomunenya lusi abamu kyava ne mu nnyimba zange ennyimba oli nabuuza oba ekyo kigambo ki nti nsabika nnyo ebigambo obiteeka wala amakusike kati era kyogolwa nti muba tantegedde simukaka ayinza okuba tanatuuka ku level etegera bigambo byenjogedde kale obambi abakalina sibanenya abansiima mbasiima nnyo bali abakusiima n'abampakanya era mbasiima nnyo kuba batuufu oba kyakyeŋŋamba batuufu mu ntegeera yaabwe bino byonna bijja papa kubanga omugenzi Paulo Kafeero taliiwo senga osanga mulamu bino byonna tebyandibaddewo tolowoozaako bwekityo era n'ekyakafeero si ensonga mu bulamu bwa sekandi ekiryalo kyamaanyi kyandisumbuye abantu lwaki gwe olowooza nti kyakinene nnyo gwe mu kumanya people baliretinga life yo n'ey'omugenzi Paulo Job Kafeero kandi kakati kankulage Kafeero mulaba nga Kafeero erinnya Paulo Kafeero ligazi nnyo mu mbeera nnyingi nnyo kuba lirimu okuwandiika ennyimba lirimu okuyimba ennyimba lirimu okukuba ebivuga lirimu obuwabuzi obwa buli sekita kitabo kyeŋŋamba kubanga erinnya ly'okuyimba likuŋŋaanyiza ebintu ki bingi kati kano akanyimiro saga kasumbwe nnyo bantu tukamalireko obudde tubeere ku ekyo yasiima enkolagana yange naye ye ng'omuntu Paulo Kafeero kakati kisumbuwa abantu mu kumanya kwabwe mu mbeera yonna zigenzikiriza nga sekandi nti kisumbuwa omuntu mu kumanya kwe kulevu gy'abaalabamu ebintu bannyonyesa wolabira ebintu levo yo bikusumbuyira yo perspective wokitwalira tekyaganya kikulumya muntu mutwe nga kati okuddako emabega musinkana mutyanya omugenzi Paulo Kafeero musinkana mutyanya omugenzi Paulo Kafeero Paulo Kafeero bamuzaala Bukunji banzaala Bukunji gwe mu kumanya kwolwo omuntu ali ebukunja nga n'omuntu gweyegomba ali bukunja anamusanga bulemezi tugenda ku kirala anti tuyinza obba ffenna olwokubanga batuzaala ku kyalo kyaitu twetegeeza mbu oba
tujje tukolagayo tukati kasukwa abeera kyanja nange era mbeera omwo n'ekisolo mmaleyo nga tetwerabye kati mu nkola entuufu omuntu yenna bw'obona ky'omunoonyaako omunoonye nakyomwagalako nkugambye nti sekandi ye muntu gwega naye nga okuyimba tekwamugwako bugu yali mwana muto nga alinamu ekitone bw'aba ng'alabye ku kyalo omuntu ayinza bakwasaganya oba kyali kyeŋŋamba mukyo wali okyasomanga kafeero ye olwo yatandika dde okuyimba kati wabaawo bw'oba oyagala sala omuli mu mawulire abakwegomba bajja yatandika okukola byokola ntegerekeka naye gwe nti ebintu bimu ku sekandi mbaako wembikomya kuba nina kye neetegekera nganzi ntegerekeka ngezaako tegeera sijja kuwa documentary wa sekandi leero nga musuye okumufulumya myaka 10 wantu oli mu puliseringa katabo kagenda ofuluma nga buli omwaka yayaanira kiri kyawandiika kafeero ekyawandiika mu kuyimba mulimu abayimbi najja kusenga manze gundi ngenda kuyimba oluyimba nti omukazi wano bamu nnyumba yo tomukkiriza kumala wiiki 2 waabwe eri akola ekyo nga tanakuyimba luyimba naye balina omuntu ajja nayimba buyimbi luyimba nga gona kwekaka owuliza story gyeggwera opikinge nakyo sekandi ye muntu abanga anenteekateeka najja fulumya akatabo kakwata ku bulamu bwe enkolagana ye ne kafeero oba biki byasanze mu mulimu nga akatabo nja kafuwa na mwana wange ebituyiga bingi bye tutamanya nze sekandi we mambala obulamu bw'okuyimba otunogerako shalom erinnya lya sekandi we mandibala nze nabala abakyasema siribalira nako nnyo abakola ki abali kati emmere nga bwendi ndibalira ku bantu batandabye nako. Do you think ensi tegeera who sekandi was? Ng'emyaka nyategeera sekandi yali ani? Eno generation yene ejja bana abawulize ekibusuli. Esebo. Okiza munzikiza ki? Mu Kristaayo. Oli mu Kristaayo. Bible erimu bannabbi bameka. Kibali bameka bannange. Manyimu bano ba Major Elijah, Jeremiah, Major prophets. Kale tubale ebiro. Teriro ebiro bijja kubaawo. Ebitegeera abantu abakola ebyamakulu mu nsi. Time will come. Tomutwe gomanya nti ekintu kyokoze kya makulu ebiro byakyo bijja kukomawo. Guno omuyaga gwentegere enabulukufu guyita buyisi. Oba kitakyengamba ntegere ekya enabulukufu guyita buyisi era oba kitega kyengamba tegukumala mu maanyi era nsinza kuwuguka ngaffe tukunuba ffe twaliwo nga muyimba ne tukunoonyeza tegeeze ensaba ali mu kategole yaffe okya kyengamba kakati nze nzija n'oyimba kino si kyangu kyako olinaga ono yayimba oluyimba nalula ndi mu kyamukaaga ate mu kuyimba muno abayimbize kyembagamba gweyimba kyoweya ekikujaamu bw'oba osobola okuyimba nga osobola okuyimba abaana bamasomero yimbira nituukadde ku market ennene mwe ku level gye muliko tokakanga muntu okukola kigutasobola era bakubuuza mu ssomero kigutasobola kuba bannange lwaki gomanyi kiza okuwandikanga amakulu bw'oba wandika oluyimba n'amakulu osooka n'omanyi ekintu eki ndi Mukama yatonda omuntu nga tayagala kubuulirira omuntu gwempandiikira tagala kubuulirirwa naye gwe n'omulimbalimba omwagalisa ekyomugamba gomanyi obwongo bukozesaawo ng'olimbalimba omuntu omubuulire nga atanyumirwa ddala watandika n'okwetunda n'anyumirwa bunyumirwa nga teyeetunda kale olukujjukujju lutukozesa nga owandiika amakulu luneneko wano wali obuulira mwannyoko akwenya lya Kiganda oluyimba lwalonye olwo Mwana, there's a name we mentioned, Peregia. Pelagia, jabulia Pelagia muganda denga. Oba kitage kingamba kano mwagaze ekintu omuntu kyokatagala mubulira ati anolunyumirwa onobinyumirwa kale ko obwongo bunye kuba soka nobala ne kikyagenda okuwulira mu bwongo bwe aga kujja kitinga atya singa abawulidde olimba no nyimbe bweti no soko kifumitizaako nnyo nti ngeja taga kubulirirwa nti muite mutekeki muite mu mbera bweti alime kunyigira nnyo ate abakane ni wabalu yimbisa ati lumunnyamiza kali kankulage nakoze oluyimba olupya
nduyita nalutumye birabwa omwami yangula twakukola nenga nokubaako abayimbi abasookawo ne bamubula nemuga teweekooye kakati wati kisoko magema wane ekibaala bufuna wa bakazi abeetunda tubalabe nafunawo abawala abeetunda bawala bana nemuga bajja tukolera sho ugafuna ennyimba zewaleese batandika okuyimba nga abamayiminga kaliyoke tuyimbe nabo omuntu ajja kuba tamanyi oba bano beetunda bwetunzi tajja kitegeera kale nako zatambulako n'abakyala abo nembuuza omwayingira otya mu bwamalaaya nangamba nali ensiika wali chipusi ku kavulawo wali ku kavula wali Ntebe Road otegerawo munne nangambawo mulingo tuyinza okukola biki bula nekanga nfuuse malaaya nemugamba omanyi samwe kweka namugamba omanyi nakwanikako oluyimba nga gwe birabo nangamba ekyo kisse kandi ontegere otya nti nzibira nemugamba kola oluyimba nga gwe birabo naye olw'okukuma ekitiibwa kyo ngenda kuwandika oluyimba nga oli mwana wa malaaya eyeetunda gwe si gwe malaaya wabula oli mwana wa malaaya yeetunda wabula ng'olugero lulaga nti oli mwana wa malaaya yeetunda eyamanya maama wo nga nti yeetunda naye nasobola n'okukuweera olw'okuba kimanya nti yali yeetunda wamunyigira bunyigizi ngenda kuba nkubuulira obutakyawa mukyalo oyo kubanga ebizibu byayitamu atuuka ku level eyeetunda yali ayana osome obeere bulungi kale oba olaba olukujjukujju tusanga tusomesa abantu nti okwetunda kubi naye osooka n'owa omuntu olugero lwakigenda kigula atya yenzaga kuntwala cyangwa yayimbye kati tukozesa obwongo bwenyi ng'opima endowooza ya buli muntu anaawulira ebikuvaamu kyoba nze ebimu ku bintu byensinga okutyako okutyobwala amanya g'abantu kubanga erinnya terizimbika si kyangu omuntu okufuna erinnya ojja ku stage n'oyimba omuntu n'akuvuluga naye nga bw'obuuza ku bantu nti oyani nga tirina amumanyi oba kyakyeŋŋamba ali ne mu muluka omulamba tebasaana kumukunyonya nti omwami Mutebi kati walabanga omuntu alina erinnya nga nonaakubako kyomuvulugako kyonna sooka omuwa ekitiibwa in the first place si byangu palamenti eyo giraba erimu abaka bameka 500 something bali mu bitaano naye mulimu abalina amanyi naye abatalina amanyi no bakiika babafuna n'omusala gwaffe weewuunya ate nga amazeeyo nebbanga kati omuntu alina erinnya mulala naye munnaye katuli ku mulembe omufuuko tatowooza ku kintu ng'ekyo kukifumiitirizaako nanti si buli muntu mbu ategeera nti mulina erinnya walabye ebyabadde wano mukwano gwo Eddie Kenzo bwe yavuddeyo n'ayogera naga abemba akadongo kamu temwetegekera mukomekkereza bubi temwapulaninga jo twadde press conference nadde siriwo ne nabadde ndaba bu video namuzeyise batakaaba kakade kirungi onako namba ya muzeyise batta asina namba ono ndozo somo mufuna kuba oli mu bya media siwe kiri osomuyita nakunyonyola n'amaziga ge gavudde n'omugalo lwaki okaaba ne mwami Kenzo n'omuyita n'omugamba ani mwami Shalom mawulire gange sigeego mwami Shalom mawulire gange sigakola bwekyo noita ne mwami Kenzo n'omugamba bw'ojja kwogeza ekigambo kinene bwe kityo kyekibakira kyaki naye kali nze ebintu bimu nga tuba mu mbeera eno mbiwa obudde butono nze kasama nti omuntu awezezza emyaka wano mu Uganda tubalemeka gyaba 18 omuntu ina kasakola ekintu nga nsusiza emyaka 18 nsooka nemanya nti ono ategeera of a sober mind aba ategeera eyavuddemu kiri mukulembeze nga kigamba bakulembera ekitaya kyeŋŋamba kati olwo olulimbi sekani nfuna bwe kyankosezza ng'omuntu naye n'oyo yakyogera n'ensonga ze lwaki yakyogedde bw'atyo ati mwaba nobuulira bano abaana akale bensuubira nti wawenjogera egamba nti obanga obuulira omuntu omutwala ku mutula walaba gwobuulira tanso kunoga entula muveeku nange sajja gwe naawe
Bwaba bulire omuntu. Omuntu alakuntula. Bulata nsozino. Bulata nso kunyoga entula bwati. Dakubibyo. Wali kushala mu 256 is happening betugamba. Lwaki ekalamu yo yonna yannaku eri mu kufa? Kakati ekintu ekyo mukama wange yakiŋŋamba Paulo Kafeero muzimu ku mbozi twabanga namu mu kuwandiika nangase kandi tukola ebintu bino twaganye tulage enjawulo yaffe basajja n'abavubuka naye ekyama ekiri mu mbeera eyo kati gwe nkikugamba nti omuntu yenna ku nsi akalembeza kalinako ak'essanyu katono nnyo. Omuntu lwasiika bw'ati gwani gwomanyi kulwana emirembe zingamba tikuna bino balina ssente wano balina emirembe ate zireeta emirembe papa sente zireeta emirembe nkikunyonyodde naye omuntu mu ntegera esookerwako omuntu yenna omulamu tabulako kimwennyamiza ekibaawo togamba makakabanga tebakabanga bafiiriddwa kuba balina ssente bakaaba ate lwaki bakabanga balina ssente nkikugamba okusinza ku experience gyenna ku ngeri ensi gye tutambuzaamu nti buli muntu alina ekimunyiga ekimwennyamiza oba ekitala kyeŋŋamba abalina obuyinza bennyamira nga balowooza nti bugabavaako n'ababwagala babuyige bennyamira okufa bano baganye okuvaawo okutala kyeŋŋamba kati omuntu yenna omulamu yatondebwa mukama kikola nti omuntu anaafunanga ebimwennyamiza ku mutima nga bisinga ebimuwa essanyu noganza obaka bange kambuyisengaawo okutala kyeŋŋamba nti omuntu lwasiikira bw'ati nogolowooza nti alina essomero olaba agize bw'ati alina byalowooza omuntu abanga mugagga nnyo naye ng'abaana be bazaalira ku lujja nga nti ananya emirembe eyo paati emwennyamiza kinkwatirako embanya ssente zaabana olina abaana b'ozadde awaka oba olina abaana bakenenuka endusu kati omuntu yenna ng'ozadde abaana n'oba ne ssente zitya okuluŋŋama kw'abaana abo kukukwatako 10 ne bwe baweerera ne basoma wabula emirimu wennyamira ssente zange otega kyeŋŋamba omwana wo ne bazabuzze musango kubanga omuntu omwana wo waze omusango si gwoba ogenda okusibwa naye omwana okubanga ali mu kkomera nga yayogerwako muonya embeera ekyo kikukosa ng'omuntu kati Katonda si musiru yambw atonda abantu nga bo bajja okubonaabona nga yagabanya ennaku nga yagituwa kyenkanyi mu mbeera yonna n'oba oyaayaana otya tabulako kiwakwasa kwennyamira ku lususu lwo wira kulimbanga gwe nabwe kyenkyana okufumbirwa kabaka bakusanga ongangalira emmanju woowe omusajja aganya antabudde oba ekitega kyeŋŋamba obulamu butambula butyo gwe kyoba omanya oyogedde kabaka nenjukira kampeni yadde etambula ku social media abantu baadde bagenda baagala justice for Siroganga bagamba Siroganga bamuwa obwenkanya tandanso bije yakola okola ki bamulanga bwemagi okumutta tulabanga ku muntu nga tonnatuuka mu lubiri era alikikola omulamuzanga musaya kyeŋŋamba kati omuntu anenya kabaka abantu babuuza babuukambuuke buuke oba ekitali kyeŋŋamba wamma omusawo ono yavaako obuzibu yagamba kabaka tolabanga omuntu yenna nga tonnatuuka mu lubiri era ali kulaba omusaliranga magezi naye oba gwe kabaka kiki ky'oba olina okuzzaako naye Siroganga yakola nso yagamba bugambi ogunde kunnyonnyola tuli bakya abantu gw'omuntu omugambe olugero n'agenda nga alubuukabuuka n'atamanya wagi lwavudde alobamu buloboozi kibanga tukola interview wano interview ya ssaawa nnamba gwe n'ojjamu sekendi asatu oyinza okuvunza bagala kujjamu kantula oyajjemu kantula kokka oba okitegeera musintabye essaawa ennamba n'omugaba nnaani gwe ekyo kyokka kyolabyemu kyekisinza okukwatako kati ne Siroganga yalina omusango kubanga oli yamugambye yali atambula bibi yayiga nsolozi musajja atwayiga nsolozi era kyakyoba omanya buli lunaku lubaako kijja okubaako naye kyalina okutuuka ku bulamu bwa Siroganga ate oyinza n'okusanga Siroganga mu bulamu bwe yali abaddeko n'ekintu kyafuna mu maaso ga kabaka
Bakwane si yasinga kupuliza byaki. Byakumuta. Goma erinnya lyamuwa. Siroganga. Choga ya muddu eka yali mu gundi. Bali bangi. Muddu lwaki gutogerako. Nanti yagwa mu mbizi w'omutanda. Tokiraba. Katonda abagaba ebintu tabigaba nga gobolowoza. Katonda somusaba erinnya nagamba ono ayagala linnya nti kale kanfune engeri enjodde muwanvu nze nganze gwe kimedi w'emmotoka esookufa ng'obadde otambula n'ebika omupiira kati mukwabika omupiira obudde bwomala ng'okanika emmotoka ku kkubo ate mu maaso eri engeri ekizibu ekisingawo kibadde okufuna akabenjedde kabusa kati yenteekateeka ya Katonda eri obulamu bwaki bwaffe ng'abantu kyobola osiimanga kyonna ky'oba ofunye mu mbeera yonna gye kigiddemu oba kibi oba kirungi ogamba alhamdulillah kuba siffe tweta andi nze Salomu kankubuulire Mukama abakola nsobi n'atwegozako nti bannange ensi gye mbatwala naye ebiri byebiriyo omwaka ogwedde kuje nalaba banne esandize bonteri yandibinyewa nti gye mbatwala kyekiri ekibambulira ekiriyo first of all eggulu oliba nga gyeriri qualification ezoyitamu ofune eggulu ziri wano ku nsimbo birungi byoba okozeewo ogende mu ggulu toyendanga obireka wano naye balamu omuntu okubanga ekinagana okuyingira mu ggulu yentebe giwabba tegiwaleka ku nsi gwe katema nze nandimuzeemu nze ow'ekigu ky'eddala ntebe giwabba yekuganya okugenda mu ggulu ate wagirekana ku nsi yandifunye wadde omulemana gwatonda buli omu yandiganjandeka gwe eyawangalanga n'omugenzi Paulo Kafeero ennaku za Kafeero ezasembayo zaali zitya tuli mu samale kati mu samale kakati ennaku za Kafeero ezasembayo nyinza obutakuwa ansa ntuufu nnyo lwaki nti Kafeero yali mu ddwaliro waliwo abantu abamuli ku lusigali mu bulwadde bwe ng'omuntu ekyo mu mbeera y'okulwala funa buli muntu akola ki akitegeera waliwo olwaddeko okulwala kulimu emitendera waliwo okulwala okuteekesa omuntu mu kisenge kati okunyinyikira kumujja ne kumuteeka mu ddiiro abadde abeera mu kisenge balaba bweyongedde namusembasembezaako wano mu ddiiro naye olwo olukujjukujju lwa lumbe gwe tofayo tukoma mu ddiiro awo olabe nga ali kujja mu ddiiro oyolekedde ebitooke omuntu abadde mu ddiiro kakati ne Paulo Kafeero ennaku ze ezasembayo waliwo abazinzo zikubulira ekisembayo naye buli muntu asookuga kyawulira kubanga omuntu ayinza okuba nga ali mu kulwala nga kyanamu agoogera noga nze gundi yaŋŋamba kino oyinza otuuka ku mukamawo nga oba omulwadde nga ali mu mbeera erogootana okitegeera esitooli empanvu ku kintu ng'ekyo naye kyemba mmanyi kyaba yaŋŋamba nga nze mba nkimanyi nga sekandi kuba aba yakigamba nze omanyi ebintu omanyi tuli mu bulamu buno walako namuli omu yali ow'amaanyi wano gwe balaga nga asamba galumbe lumutwala lumumalamu omuku kati abantu baganye okuga ku nnaku z'abantu ebintu byembasaganye okuga ku bantu waliwo omukyala ennaku ezakola interview naga Kafeero yagenda okufa nga mwennyamiwe depression yamuviirako okufa amulye ge bamuwandiikako kibasanze ebisigala byabafu ewuwe kakati omanyi media nze okusinga obumanyirifu bwange businga mu kuba mu kuwandiika nnyimba aba n'obumanyivu mu kwoga ebijja okutundwa ku mitimbagano bwe wali aye kati mwe mutakira lifayinga ate mwabaliwo mwabamanyi ekituufu oli asigala akyayinaayina nga atunda ate ekikyamu kakati kiba ekiti mukama wange Shalom okufa okumanyi tijje kuli mu nsi ekyo nkikkiriza tijje kuli kati abantu n'abasawo no banna kye bakola bayita postmortem report ekyo kyabuddeko omuntu okufa ebaawo naye tekijja okuba nti oli yafudde wadde ekoleddwa kati ebyabaawo Kafeero okufa bingi ng'omuntu yenna bwe yandibadde afa
oba kitegeera naye si ensonga ey'amaanyi ennyo yinza okubanga ekubaganyizibwa k'ebirowoozo naye tesinza gijja mudiro kuyo abaajogedde kubanga simi lwaki omanyi tuli ku mulembe guno gw'okupakasa mu mbeera yonna omuntu gy'abasobodde okuteeka ekikumi mu nsawo oba okitegeera kye ŋŋamba kubo lyabaakutte lyonna lyabaakutte era nakyo omanyi n'ekirala n'okukola erinnya okyebaliza Katonda gova ku muntu yafudde kubanga akyakubaganyizibwako ebirowoozo abantu nga bafudde ne tubaziika nga tukyasobola kudda gye twamuteeka yali w'amaanyi andi yajja bubwe oba okitegeera yajja bubwe ng'omuntu abantu mu nsi tujja nga oze n'ebitendo byo nga olaba bannabbi buli omu bajja obubwe oba okitegeera kye ŋŋamba ekyomumanyikako mawulire nti ali abantu ekyamukosa ng'omuntu naye omala okufuna erinnya ebintu ebisinga nze ng'emwami Shalom mumulize ennyimba ze tuyimba mwe muli ansa z'ebintu kayinza n'ekigambo kigamba oba nayiza gundi gwe kikulumirawa dda mumwe bali kummanya tebitugwako bwe mba nayizanga gundi gwe kikulumirawa kale bw'ombuuza ebintu nga bino mba nakyanukula dda emyaka emabega 10 tuba tulinako ansa zaabyo Kafula gambye okumanyika bwe kuti bwe kuba kwetooloddwa ebyogerwa nga todda kwebyo nga kikusuzaawo tubikkulirwa mu kuwandika tubikkulirwa Taya tengamba tubikkulirwa wole bojolukako ng'okuwandika kwa kubikkulirwa nga kwa kubikkulirwa si kumanda ova buvi mu bbanga n'owandika ekintu okitegeera kati ebimu kubitutuukako mu bulamu era omuyimbi ye muntu asobola okwekolako obulanzi mu lujje wuwe omuyimbi asobola buli omu mulimu abayimbi abali mu biti ebyo asobola okukola obulanzi ng'omugenzi amanyi basudde okusinziira ku kyamutuma okuyimba okitegeera ngali ku levo eyogera ekintu kijja okubaawo nanze nategeera baasi duniya baga musajja alanga kati bye tulaba kati amanyi kati omuntu agwa mu kiti ng'ekyo bw'abakanyizibwa omuntu ono gwe nagambye okumutula tomunenya olaba abamuwakanya aba tamanya omuntu gw'ayogerako agwa mu kiti ki oba okitala kye ŋŋamba kati kafeera ebyo by'okugamba biki kyamukosa ng'omuntu naye yali yafuna the fame comes with a cost kijja n'omuwendo erinnya lijja n'omuwendo bwe bityo ate okwogerako tuyinza kwegana wabanga ne Katonda teyakyewa betu bantu bitino okana nga tulekamu ne Katonda ekyobutwogerako teyakyewa tumugeya tumukukulumira tukola ki so singa tekawo ejjiji nti nze tebanjogerako era senga omuntu agamba wange womukwendako okanuka bukanu singa tekyalina amugeya oba tegereke asajja ne bayimbira Principal Job Kafeero Livingstone Kasozi amanyi basudde wali kyemmanyi oli ku side wali mu gundi ya Kafeero muyimbira endongo basajja ani goga abantu basajja bali nanjawulo ki abantu abo akali guno mulimu ogulaba gunyumira nnyo mu kuvuganya kyebayita competition gunyuma nnyo nga gwaliwo okuvuganya kati mukama wange ow'ebubondo yalina ekiti kyagwamu mu kuwandiika omugenzi basudde nga kituliko waggulu naye nga nkugamba kyenkugamba naye nga tekikujja mu kuyimba wabula osooka n'onoonya bw'omugoba oba kitali kyeŋŋamba basudde yali abasinga ekkalaamu kyokutya ekkalaamu lukkiriza nti munnange ono ankize kankuwe example abantu bagenze ndoza gavumenti wane bane minisita y'ensonga ez'ebweru internal affairs eba ya munda foreign affairs naye sikiwa nti osoosanga omuntu ng'akoze ripooti nga ye minisita ow'ensonga ezo eyenkana ripooti y'abasudde gwe yakola ku kitwala be Bulaaya oba olwonyuma omuntu ng'omuntu balaba abantu abajalengula bwami basudde oyo omayo ekisenga ntiwaddemba okuba n'endowooza ye olaba munno ng'ana ekiti kyagwamu nga ki
gwe n'onoonya bw'omugoba n'omanyi musajja ono nga bw'ayimba amakulu weegati nti ye kale nange nja kugayimba naye nga werekereza endongo nga yange ng'engeri gyenyimbamu enjawufu nga bw'osaba ne Mukama Katonda mwabo baanaawo erinnya akuteekemu kuba kyo nkugamba amazima nti erinnya bino ebisinga tubikola ng'abantu tuli mu mbeera ya kiddugavu ojja seesa ebyetu nga bw'oyagala naye erimu nti y'okkuwa erinnya eri ku mmeeza ya Katonda walako fire utaya nga atwala ennyimba za Christmas ku leediyo naye ojja kuba mu gwe 11 nga twatandise dda yekisaamu Katonda n'akimuwa yamuta nanyiga remote nanyiga nti gwe nkutongozza ojja sanga n'abayimbi ba Uganda balina amannyo olwaleero n'ebeekola 10 ne baga tuyimba oluyimba lwa Christmas fire utaya yayimba oluyimba ani nkunnyonnyola happening bwe tugamba fire utaya tosobola kukola ki kyonga kinenemu abayimbi ba Uganda ne beekuŋŋaanya 10 bonna ba top abetulina olwaleero bayimba oluyimba lwa Christmas teri asobola kuyimba luyimba lwa Christmas naffe bono tekisoboka ekyo kyokkiza nga nkitadde omanyi tubonyabonya butakkiriza mu nsi muno abantu bagana okukkiriza bannaabwe kye bali kyabujjega nnyo obutakkiriza munno kyali Basudde yalina ekkalaamu ng'etuli waggulu ddala kati kankuba etufaanana twagala amanyi ng'abantu lwaki abayimbi tebayimba nga Basudde ye nabbi tukkiza nabbi ani atandyagadde kuba nabbi wakubiri buli omu yandyagadde naye kyali kirala ogenda okwereka ku mulama gwe yawanikako ogwerekeko oga nti kangusunsu nga tolina nawo bikunukkiriza ennimiro y'okubuganga ku musajja yayimbanga ennimiro y'okubuganga ayimba kasozi nga te kasozi yaluzannya oyo naye muyita muntu wakusaagirako gomaye omuntu okuzanyisa oluyimba lwakuyimbako kasozi kyamanya nti bayimba ku ye andi obukugu mu kuwandika bulala andi okuyimba kugazi kale nkugambye ekyabiraba nti ojja omuntu n'omugamba kati n'omwatula nti nga kuyimbako omuntu aba tayinza kwaki kutegeera oba okitegeera abantu abo bonna buli muntu golaba alina erinnya Mukama yamuwa mu ngeri ye ey'enjawulo kyo Mukama yakisaako omukono kubanga olwali n'oba okkiriza mu ddogo nenga nti ani gwe yogoma nti gundi newonkutala olowooza nti lyessabo lyafukamiramu tojjaamu kiyajjayo nga ye biralamu Katonda alina obuyinza ku bintu bingi nnyo wano kyetulina okukkiriza okuva ku bulamu paka ku kyolowooza mbu kitono nnyo akinako obulamu kontro y'amaanyi kati sekandi nga bona baboto nze n'obusobozi obusasulira abantu baga nti bamanyi nti nze oyo sekandi gomba oba ondaba nase nze nza okuba omuntu awemasaka amanyi nti oyo sekandi oyo sekandi gozindabamu kisa kya Katonda kaffe yayimbanga n'abantu bangi oba okitala kyeŋŋamba era bangi abaga okuyimba nga Kafeero tobalaba adde sinalabayo gwe tobalaba nze wonyine obuzina bwesibuzina ku stage naye mulimu n'abasinga waliwo nayambala enkofiiro n'abasinga obukyokola simaa muganda we ebyangu luganda okyakyengamba nga mufaanana ebintu biralamu Katonda ye bwamanya bwaga nti gwe nkuwadde bwe nti ebyo birekera Katonda si mirimu gyaffe nti obe okitegeera kyeŋŋamba oluyimba lwaffe luno kiitika bunnamawanga olwaleetawo debate akakuubagano wakati wa ani yaluwandiika era lwani kakati kinagga nti mujja namuyita abantu nga tamaze kubakolako waliwo omulabi omupya kola bwoti amawulire wagasoma amawulire oba waguddemu kunoonya 10 mukamange nagasoma siga 10 kakali oba wagasoma leero noonya ku muntu gwotudde naye mu katebe nakyo ekirungi tukulina kandi nina oluyimba ebigo mu bayimbi oluyimba naluyimba nkyali mwana muto ku bulumi obwantukako nga nfunyemu obutakkanya ku kiyiye kyange kiri myaka 2 emabega leero ntuliza mu katebe ombuuza ebyawalumbe zaaya ddayo okole research
Tetwaliwo. Kiki mwali kati amawulire ganona muki. Maybe for clarity. Bw'abanga olwaliro omuntu munnamawulire akubuulira ekyaliwo nga tufuna obwetwaze n'omugamba nti olina emyaka emeka nti 2 gwe mulimu gye mulina okukola toyingira nga mulimu gotasobola kumalako nagwo kaweesi mugambe abantu bakola emirimu gye balinako obumanyirivu nze sijja kukunyenyolako sinabudde obudde ensi okumanya ensi kyemmanja nnyimba ensi kyemmanya nenze byokunyenyolako kati gw'oli wano ojja teekako abaana n'amasimu nno weebunyi batono n'omulala abantu bajja kulaba interview yaffe eno gwe sooka omanye nti omusajja gwe boogerako nti Angel Sekandi ekkalaamu ye ekomawa biki byayimba olwaleero genda ku YouTube channel kwa kati gye twazza akatale k'ennyimba ugambe nti ono ye atuwuganya biki byayimba tukebereyo tuyitemu mu katalogo ye zitoweetya teweeregana bantu oguddaawo onomatiza onotuusa katutuenze enkyantuze lukungana lwa bbulu katunabya ku ekyo amoyo gamanyi gaba n'ebisa byago leero bageya gundi enkyagu tunasobola kwekya Sekandi na gundi yaego kumamanyi ga Sekandi gena bugenze ku channel yange okume Sekandi ya ali ku YouTube Angel Sekandi music kimala sikuddawo kudda mu gundi ate tolobolaawo ojja kunyonyola Kampala yakoyo bana emiyolerero bane tuwe bantu bakulu odawo tebinko ne bika cholimba logambe ebintu byabe minga tebasitegera kwati ebintu bama bizze byogerwa nga bagamba oluyimbo olwo nga baga kale yateeka mu line naye yasoka naye ayimba olulwe ne bakyusaamuko nga abantu bagala Mwami Shalom Sekandi byemmanyi Sekandi ensembo banja nnyimba zota kyagala kutuwaate genda ku YouTube channel yange nze ekyo bintu byenkuga binyimba nze bulite music kwanza mpulira amefanya vikadonkam and one of the things the one of the song that live from you is olunabero ekibuga nsolo kumbya otangira paka eruko malwonna otyo kati we yagolo nabero ekibuga nga Sekandi beini ne wange nane betwe kati we yagolo nabero ekibuga era genda ku channel yange jakusanga ennyimba wali yo gwolaba naye nameyo baddeyo bamaze olwala naye ekyadobo kanya okirabye ankuongere kamba vire omanyimu abagamba kate gwe mugala enjo nsuddeyo otyo ande uganda I'm a fan nifani wonze nifani wakadonka muganza omuntu omuntu goyogana naye genti tuba tuwandike tufuna embera y'okuba nti ofuna okubikulirwa lekamba vire omanyimu abagamba kate gwe munyoma enjo nsuddeyo era abantu n'obagamba baseba bakunywa kama era alimba okajjeyo bulungi betuyimba ffe okuyimba tetwakuddemu kugwe oyimala kubonna okubikulirwa liberation kati nga ekigambo kimu kirina mu lunabe lwa kibuga lekamba vire omanyimu abagamba kate gwe munyoma kati lwaki oviira abantu era tudde ku ekyo ojja sulawo banange we mulana ekibuga otoya kyeŋŋamba si bipya go mukama akugerera ekintu kino ojja kiyimba kirabika mu bbanga bweriri oba olinamu obulumi ku mutima olina obulumi ku mutima mbu tewasiimibwa ku bintu bye wakola you have not been appreciated kakati kiriwo kiti Mwami Shalom interviews muziraba bwe tuba tuzikola oluusi togimalaako ng'ogirabye oba alindamu kapati kabye ku TikTok n'alinda katambulyako nze Sekandi mu bigambo byange ng'omuntu mbaako byembikkirira mu nsonga ezimu kindi munze okitaya kyeŋŋamba era n'abantu bentambula nabo oyinza otamanya nti nkunyiigidde bwe butonde bwange mbaako bye neesigaliza kuba nasooka ne mmanya nti omuntu Mukama yatonda ng'asobye tuyinza kukijja ku bantu kikula kati gwe n'onyiiga buli kaseera n'otumbika naawe onookomawo okitya kyeŋŋamba ekirala n'ensooka nkimanya nti oli mukama wange ate muganda wange tuwanidde fulaga ya Bukunja okitya kyeŋŋamba kino okiteeka mu levu nti omusajja oli yawanidde fulaga yaffe ng'Abakunja Principal Job Kafeero kuba tujja sanga omuntu omanyiza kitange yaŋŋamba ndi osanganga omuntu ng'afiiriddwa omwana nga taata w'omwana ali wano ku kifugi nyina ali ku mulambo wali newojja nga weeziribanga oba balimba bulimbi toyinza kuwulira bulumi kusinga anza basirise busirisi ng'akaabye ne gamuggwamu oli bafiiridde omwana waabwe
kali gojja weefula wabona abakujjako emigugu bemujjeko omugugu mbwalagamba gonyoleddwa ennyo oba kitale kyeŋŋamba kati gy'obala nti ate naye lwakuba nti ojja n'ogamba Mukama Katonda bw'ati ensinga yeeyo bo by'oyisaako amaaso kubanga ojja n'omanyi nti olugendo lwange lwenfokasinzeeko ebirooto byaffe ne Kafeero byali ki oba ne munnange ono nti bino mbigusizza ntya oba kitegeera kati bino bisigadde bigenda gwogera bugizibu oti matu. The rest is background noise. Oziba matu. N'ogenda kukiddako ensi ebyo ebikola era mu kukola research yange nakola research ne baŋŋamba Kampala mu kooti peeni yo nalimbye ate wange tukola research bannamawulire nakoze research yange ne bakampa Kampala mu kooti peeni yo taata tuli ku kamera kati nze abuuza nga munnamawulire abuulizaako bbe atakoze research Kampala mu kooti mukama wange boy mwana wa myaka 2 teyaliiwo lwaki teyaliiwo oli wa 18 otambula n'abaana bato lwaki otambula n'abakulu banno nfuna bato mukulu muno tachungika mwagayo munaachunga gw'onaategeerera nze ate njatambula n'abantu olaba batabale bange tuli bakunda bakulu bano baana bato enji bana baano bazaala mbazaala munono lwa nsonga banyina ze babazaala si nnono bano abaana bazaalira ddala ne mu biologically abaana bano batabandibo muno ali myaka 2 yakayingira 2 bano bazaalira ddala nawulira enjo myaka emeka naye Katonda munene lwa nsonga omwe bw'owangaala olaba ku bintu nawe obirabye Mukama bw'akuwangaaza olabye ebintu andi Mukama bw'akuwangaaza nze era n'ebintu byeŋŋamba nti oluusi n'okufa kuno tukubala nti kubi naye kulungi olumu kulungi naddala ku baagizi balamu nga basudde amaze okuyimba wena nga basudde amaze okuyimba twagala muyimbi ekisiwooti ayimba ebyobusirusiru olaba nti ebitategerekeka ebitagatta naye ensi bwetyo Shalom Kampala mu kooti lwaki sikwenenya Kampala mu kooti onakyo omwagaza omanja part 2 twagala part 2 part 1 wagituwa kati yagamba ajja kukomawo netakomanga otaata tusaba Kampala mu kooti otuwe part 2 njabirowoozaako kubanga kuba bw'anaatuwa Kampala mu kooti era manje eryatuuka ku Movia yatusonyiwa teyatusonyiwa kuwe nayo research Movia nayo peeniyo ate agati kuwe research tukola research nange nkulina papa neta twagala Kampala mu kooti tulete Movia tumugambe lwaki Movia watulekawo bw'agaana tugeete okubira endulu simanyi omukazi yankyawa nze kaakati mbigambe ntya ne kubukolako yeeyo si peeniyo kyenafunye mu lugero luno Shalom kyenafunye mu lugero luno lambika ensonga papa kyenafunye mu lugero luno kiri ekintu kimu nti era ngamba abantu bonna abalina ebintu ebyefaanyizako ebyekikanga kino byetulimu olwaleero bw'oba okyana omukisa gw'obulamu temevuunike ddala bino biveemu ebyendongo era tontegedda nga naga nti njogera n'omuntu ng'ebimu byabisanja atategera byalula Kashalomu leero ategedde nga wasanja kale taata kale taata kale ebyange webito njogera mu ngeri ya ebifuulafuula ebintu nga bw'obyagala naye nooza kitukozeko tukoze naye kakati ate nja kubiza abantu okunoonya ennyimba za Angel Second ku YouTube channel nja kubiza bannayuganda temuddamu kugeya abayimbi mbuno tannakyakoza abayimbi mwenyini bannayuganda era nga bayogera tazza mu kibuuzo kyange n'okukaaba n'akaaba bannayuganda bawaayiriza ezo interview nzikoze okumala ebbanga tosobola kukola interview Second ndo kulaba agwenya bazuukidde ku TikTok oba noonyenyamu kwetuga yoyo papa kakali kiwe kiti Shalom kyenkubiza bannayuganda nga tuwunzika ebintu bino bambi omuntu yenna tekiri kubayimbi bokka ab'ebitone byonna bano bannali nsamba mupiira nali mukubi wa bikonde nali muddusi bali mu bulamu obw'okusoomoozebwa naye lwaki nti enteekateeka y'abatulowooleza olumu nabo baseeseetukako ekitabo kyeŋŋamba so abawagizi baffe abalungi bw'oba n'omuyimbi wo ennyimba tuziteeka ku YouTube channels genda
omuwagire mu mbeera eyo tulina ennyimba mukola tunes toba na simu tali mu kadde tebikyanyuma ne mama n'akadeka nkolimira agenda oku tubana ennyimba endala abantu kali kankole mwamu Shalom gavumenti evunvubidde okugoba abantu mu bibuga naye obonyenze sekandi nayimba olunabera ekibuga mulimu omuntu agamba nze kasa sekandi agamba sente kasa sekandi yayimba olunabera ekibuga nagenda nze mu kyalo kati bwobanga olunabera obulamu bwe tulukunyamiza mu ssimu yo samu mwannyinaze samu olunabera ekibuga mpagirira awo mu mbeera bwekyo kira bajja n'ennyimba za manzi wa nani tomugayamba ate musajja yabulirawa ennyimba ze zibanga gye ziri kukola tune sisemu mwagire muleko kujja omaye abantu ekiri mu mbeera ya wano kamera zatonoonyi omuntu amala okufa ne bajja bakungana buli kasoli abazanti kamera zijja kubaayo nkajja temugayamba abantu bano abayimbi bannayuganda abaana bamu anti olumu papeti eta kamera kutaasa bintu by'abagenzi mubawagire mu mbeera yonna tekinna makulu kujja kwetuuma wali masaba nga sekandi guweddemu nga tosobola kunoonya luyimba naye ku YouTube channel ompagire si kya buvunaanyizibwa temutukwenya kwenyanza abantu tuli mu mbeera ekwenya abantu naye nga bibi muwagire abayimbi mu mbeera yonna yonna bali kyembakubiriza kyembasaba nange nkusabira nga tusiibula olowooza Paulo Kafeero musanyufu naawe okulaba nga batunda ebintu bye nga gwe mukwano gwe namba 2 we obirese bifetto gebintu by'omugenzi abaana beeyuzaayuza interview zifuuse interview Shalom gwe yandibadde omutuuza n'otuuza abaana ba Kafeero oli musajja mutuufu nnyo naye ensobi gye ngenda kusala eri egi butawuli kukola interview na muntu gwe tamaze kukola research n'oluyimba lwange batulanga kufa nina mpulira zibi nga ntuuza abaana bange abo kikyemba nkola ekisengayo ennyimba kubanga bw'otuuza omuntu eddakiika 2 biza n'omuva mu mutwe kyova okola oluyimba balina okuwuliriza asigale nga yejjukanya ku ky'omuganda oyakunga nti sina kyenkoze ng'omuntu nane ntakula na swazi biva ku bya swazi bwe mba nina ennyimba ku baana bange abo ate ngene bagende muzigule muziwulirize batuuze bali baana bo Kafeero yabakulekera Shalom kaka tuli ku mutwe nkoze nyima ziwadde abaana ba Muganda tebaziwulira abamu tebaziwulira ate kati nkole ki baagala bagambe banne mwenna buli amanyi mwana wa Kafeero muyise nze Angel sekandi nze abayise mujje tuwulire ensonga zino ekirunyizo nkyaza ku mukutugo ate mukutugo goloba okola interview omalizo nga bannange sekandi yabagamba nze nkwadde banne sekandi alina ennyimba abaana ba Kafeero zyabawoteerayo muziwulirize gwe kyoba ogamba abaana nze okwange mangu maze ne batuuze bayite nga sinyimba abamu bali ku bibuga abala bali walala bala bali busy banye swazi muyimbi mugamba ayite banne andi kiri bwe kiti mukama wange wo kye mutamanyi mu nsi muno kakati Katonda oba kikunyonyole ntya obunafu obujja mu mpya zaffe bulina oluziko buba buva ekintu ekyo nze mu bwasekaani nga mu myaka yange gye ndimu nsobola okubaako kye mmanya ng'eyinza okukola ekintu ekiyinza okutaasa oluggya lwa muganda wange oyo naye kati biba bya mitendera nansi engeri oba ogikwatamu bw'obanga otaasa omuntu yenna tola nti oli musajja muwanvu wa kiwago teweetantalanga okutaasa omuntu atakukkiririzaamu kali k'oli mukwata bw'ati ng'alwana amagama gange Shalom takukkiririzaamu ajja kukuba olukukulo ogweri nyenyanyisa bulungi ntusegedde nze alina amagezi bamulekwa bonna be tutuuza ne bawuliriza basooka ne babeera nga baguze ekintu kimu nti atutuuza tumuwa ekitiibwa ku level bweti si nsonga omugagga oba si mugagga osobola okuyimira mu bamulekwa n'okola ki n'obaluŋŋamya okitegera kye ŋŋamba enseera emi nga kunenya abantu Shalom n'abeera omukwano gwe kazi bwe n'afa ng'atunula sooka opime bamulekwa bakutwalira ku level ki bakulaba batya bo nga bo b'oluŋŋamya oba waliwo bamulekwa abazibu tebaagala gambwako wabulwa kati omuntu nakusalira omusango naye nga naawe ensi ngigamba nti ebizibu ebiri mu nnyumba ya Paulo Kafeero
biri mu mayumba gaffe ffenna ffe tulina story emu mu Kyaggwe eyo abaana baatunda emmaali ya kitaabwe nga tannaba kuziikibwa ngeri olukuba lutambula abasimba empanya okitegeeza kyeŋŋamba si bipya naye bamulekwa nabo oluusi batuwamu obuzibu okubatuuza nga ne bwobagamba ate oluusi notabanya nti oluusi kyabaalaba jjukira goba oli mukulu kubo toli mu kikosi kya myaka gyabwe omanyi omwana gw'olina kubanga onnamukwano okusinza ku ntegeera ye ngambira mbu oluusi ennyimba tebaziwulira kakati gwe Shalom mu bukulu bwo kyojja okukola kuba muli mu mawulire nkukwasa nange omulimu naye sekani nze nkola nnyimba nfubyeko nembuulirira obeera mityana wali ogenzeko mu ofisi ya Administrator General ojja olinyirira waggulu nga ku CPS waggulu awo bwebadda era emigozi banaga ebintu byaffe emiyitirivu ennyo nga tekola ku nsonga za kafeero zokka bananga abantu bangi bali eri ensi yafa ddamu eyo embeera ekirala okutunda ebintu by'abafubu Mukama yakola bw'ati ensi yagitonda nga yaffe ffenna gwe n'ogaggawala n'ogamba nti nguze ettaka ligatta eri ennyanja ya Kabaka ligatta ennyanja ya Kabaka emirundi 10 ebintu nga babitunda nga bidda mu bantu ngera babibeerako bona abe bajjako n'abajjako obuyinza abaana abawugulako kumanya ne batunda ebintu tega kyeŋŋamba nebikoma nebibeerako iraki eyo yensi kati Katonda kyoba nti bw'oba musaba kuwe emmaali mu bulamu atakkumire n'emmaali yo ng'ovuddewo kuba yeka yalina obuyinza Yesaya yalina okusaba eyo tegere tolina magezi ku kyo kiri kimu Mukama yimirira mu maali yange nga ndi mulamu nga bw'ogimpadde ne bwe banga nvuddewo nsigaze ekitiibwa ky'olujja lwange Sala nkulu nnyo efa abazadde tetugasuka ne tubadde ne Angel Sekandi abagaye kyosolo muwa gwagamba nkwagala genda kuweza nyimba zefuna kola tune na nyimba jeziri ozulize oganga nga tonyimbidde mu kayimba kange kaliwa ndi wabbe ne wange n'olunabe lw'ekibuga lwakunyiwa so I just love it and anti wanga lwati nyagula mu kyalo nga baga kale baba gula ajoguze ewala nga mwenno mulabe metto obugagga bwalina togwa ko lwali Shalom bachokeza pola kama kuwa mukisa obocho botusibudde akayimba kafe